Abasawo n'abajjanjabi okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo bakungaanidde ku Imperial Hotel okubaganyulwa zino okuteekateekera eggwanga by'obulamu okulaba ng'omwaka gwa 2024 ogunaatuukira nga balina kubatuuse mu kutumbula ebyobulamu mu bantu. Kitwagala tutunule mu mwaka 2024 wa we tuli ne gye tulaga. Tusobola okwogera ku bulamu bw'abantu ne bubeera bulungi. Mwano mbademu abakungo okuva mu kitongole kibulamu ekyensi kino ekya World Health Organization abakulira amalwaliro ag'enjawulo n'ebitongole ebikola ku by'obujjanjabi mu ggwanga n'abakungu ba gavumenti abakwatibwako ku nsonga eno. Omusomo guno gw'okumala ennaku ezisatu Abayizi okuva mu yunivasite makirimu alagidde ebyuma ebyenjawulo bavumbudde. Bano bavumbudde ekyuma ekiyambisibwa omukebera omusujja ogw'ensiri ng'omuntu aggyiddwako muze ow'okukubwa empiso nga ebiguvuddemu abifuna mu kaseera katono ddala era nga waliwo n'ekyuma ekikebera ku kulwa amabeere kibavumbudde nga kw'otadde n'ekiyambisibwa okuteekako ekicupa ng'omujjanjabi teyeetaaga kugirondola buli kiseera. Testinga malaria nga tetufumisa empiso, tukozesa light radiation eziyita mu ngalo yo ne tusobola okumanya nti tolina malaria. Tupingiko ezo radiations ne tuzikonvertinga to sound, esimu kyesobola okusoma n'eryoka ediagonize nga okutegeeza oba olina malaria oba tolina. Bano basibye ekikwatako kubayambako okulaba ng'omulimu guno ogw'okuvumbula ebikozesebwa mu bujjanjabi bugenda mu maaso. Tusaba gavumenti n'ab'ebitongole ebirala n'abo abawi b'obuyambi ebibiina ebiwa obuyambi babe nga bategeera biki bye tukola n'oluvannyuma babe nga basobola okwongera obuyambi. Y'ensonga n'eyo tukozesa olukungaana nga luno. Ye Profesa N.C. Wankamungu y'akulira ettendeko ly'abasawo n'abajjanjabi makiri asibye buli muntu alina ky'asobola okuyamba ku bayizi bano okutuukiriza ekirooto kyabwe eky'okuyiya ebyuma ebyo. Abaana abo tubeebaza nnyo nti bakola omulimu gw'amaanyi nnyo era twetaaga yunivasite n'ensi yonna eya Uganda ne gavumenti n'ebitongole ebirala n'abo abakozesa bokka okuba nti bongera okuwa amaanyi n'okusapootinga abaana bano bye bakola. Kati era gavumenti tusaba okwogera n'abantu kuba ekizibu kyetufuna nti abantu tebakkiriza mu bintu bikoleddwa abannayuganda. Naye kati singa gavumenti etuyambako mu ekyo okubuulirira ku bantu nti ebintu nabyo bikoleddwa abannayuganda bikolera ddala, kisobolera ddala okutuusa mutindo. Sempuma Joseph Innocent yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.